In a city of the okay, in a even warehouse, you in a mathematizing, you in a. Chetuva, Tukubiriza, Abavuka, Avalina, and Tekate, Tukubiriza, Abazati, Abazati, Avalina, Avana. Jagala nyo kwebaza abadduse bonna mulaba minisita w'omukama okuva e Bunyoro e Busoga abadduse leero e South Africa abadduse mu America abadduse mu masaza ga Buganda ag'enjawulo badduse naye busaabalandoza badduse. I am here to support, first of all, support the cause of sickle cells, and then to commemorate the birthday of His Highness.